Ekiri elugogo mumwoleso gw'emikolo n'embaga kisa kinegula. Abantu beeyongedde okweyiwa mumwoleso guno okulambula ebintu eby'enjawulo ebyoleseddwa okulaba okwolesa kw'emisono gy'engoye kiyite fashion show buli ssaawa 7 ez'emisana n'emu eyakawungezi n'okusanyusibwamu abayimbi ab'enjawulo. Ate gwe ayagala okutereeza amaka go tosaanidde kusibwa mumwoleso guno olw'ensonga nti kojja, senga ne mama Tendo gye bali ngero lunaku lw'enkya baakubeerayo essaawa 10. Bakyala bannange, abaami, abato, abavubuka, abakadde, wenna tubayise nga Vision Group mujje mumwoleso okuyitibwa Bride and Groom Expo oguli e Lugogo Kukuma Exhibition Hall. 5,000 zokka zokka entrance fee. Gwatane yuna mumwoleso guno tewerabira nti ebirungi bigwa byokya kuba mumwoleso guno gugwa Sunday lwe lunaku olw'enkya. Kurabukede TV ndida Malina Sazi Erugogo mumwoleso.